weno nkakasa bulungi nnyo mu nti baamala ne bakkiriza. Nettegeeza abantu mbu teri kintu kibitrayinga muntu nga karakta. Kamwange imamu okubeeka empe ku ttaano ssebo tusanyusa okulaba. Nja kusaba Sheikh Hamza Bukhari w'omulaba obeere ng'onootinga down erinnya lyo. Mbategeeza nti teri kintu kibitrayinga mbeera za buntu oba oli mu ofiisi ennene efaanana etya nga karakta. Era ng'onaalaba omukozi mu ofiisi yo anaabeera loyo anaagondera mukama we osinziira ku kye bayita karakta. Era bw'olaba ng'omukozi oba n'olaba omuddu ng'alimu obubbibbi nkakasa bulungi nti mubajja ava kubeera mu bantu abakyaweebwa emirimu tewalibaddewo ofiisi esobolamu empuloyinga. Era tusaasira nga tukubagiza abayivu abasomi abalina zi majesteri abalina zi doctorate abaleetebwa okubeera nga batunuulirwa ng'abantu abatali ba muwendo olw'ebikolobero mubadde byakoze obusiraamu. Ne Abraham Lincoln yagamba nti ability shall put in her positions but character will maintain you there. Oyogwe njogerako yali president w'ensi gye bayita America. Yagamba nti ability shall put in her positions nti obusobozi bujja kuteeka mu bifo ebya waggulu by'osinga okwagala but character n'enneeyisa gye weeyisaamu will maintain you there. Yegenda okukuumirayo. Mukkirize mugaane ekigobye mubajje mu ofiisi ennene zibadde neeyisa ebadde karakta yemuliddemu olukwe. Era tongera okukubiriza abakulembeze b'obusiraamu mu ofiisi yonna mw'oba oli oba oli mukulu wa ttwale oba oli mwazinyi oba oli imaamu oba okwata kano kabookisi omukuŋŋaanira swadaka ng'eswala ewedde obeere nga oli muntu alina integrity. Integrity is very important in all aspects of life. Omuntu atalina integrity n'oba wasoma abantu bakulaba ng'omuntu ataasoma. Era ebireetedde obuyivu okubeera nga bunyoomebwa abantu people are lacking integrity. Saba Allah jalla jalaluhu abeere nga atuteekamu ensa naddala ttiimu eno eyaniriza mukama waffe His Eminence the Mufti of Uganda Sheikh Ssemamba Abdullah. Saba Allah jalla jalaluhu atufuule mithaali kyakulabirako eri edduniya yonna. Tubeere ng'abantu banaazaako amaziga ge bakaabye ebbanga lyonna. Mbategeeza nti tetunnatandika mukolo gwaffe. Era twabadde tukaanyiza ne tugamba tugenda genda mu kanyomero akayitibwa kweyanjula. Era nga mukadde waffe Sheikh Ismaila Ssebaggala erinnya lye nno limbuzaabuza ebiseera ebisinga obungi. Sheikh Ismaila Ssebaggala ono okutandika okulabagana naye twasooka kulabaganira mu State House Entebbe. Gwali omukolo ogwagala ofaanaganako nga guno ne mbaako ebigambo bye nnayogera ne bisanyusa abakulu ne bampita okurepresentinga the entire Muslim community mu State House. Era nga theme yali peace reconciliation among Muslim communities in Uganda. Gye nsooka okusinkana ne mukadde wange Sheikh Ismaila Ssebaggala. Ne mwagala nnyo naye wallahi ekyewuunyisa ennamba ye ngifunye leero. Saba Allah jalla jalaluhu atunyweze mukama wange. Sewa suhaba bweyongere. Twekubireko ku masimu tuleme kubeera nga tusinkana ku mikolo gyokka. Allahumma amin. Omuzindaalo ogwo guli awo kumpi? Tugenda mu kanyomero akayitibwa kweyanjula. Ate we tunaamaliriza buli omu amanye munne. Buli omu amanye munne amanye gy'asibuka. Naye oba oyinayo ka business kokola akatono tuno osobola okwogera nga nti nze ndi musajja musomesa nsomesa Qur'ani ne mu utula ne mu holiday ngisomesa muleeta abaana. Abaddu babeerawo nga banoonya okutwala abaana baabwe bakwate Qur'ani nga tebakola ki nga tebalabawo. Basore bannyabo
tugenda kutandikira wali kamwa fe bajja maso maso bayogera erinnya lyo esebo نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إرينيا تساوزي سليت غاندي إمام مسجد جامع الوالدين إنما قما مزكتي أوغو بطوالي بطوالي يا شيخ جاغيندا جامع الوالدين نعم الله أي. Ndi musomesa era nsomesa abaana Qur'an Sheikh nga bw'ogambye era na kati tumaze kusomesa ku baana ne tujja wano mu holiday muno insha Allah bannaye ojja okwogera weeyanjule n'amaanyi baseeka tulaga amaanyi insha Allah kadde waffe Aje yanjure director fire schools. Asose oyo mkadde wa fokuva ku masjid itwa Jamia Ulwali. Naga tinage ndio mkwa baseka ku muziki kyo gwayo gedi. Oye imamu wa fe ate omukuru wetwali yatwala Sheikh Suleiman Jagenda. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyaga nginze Yusuf Sonko Katungulu. Director wa fire high school ne primary school mpitiddwa abaganda bange bano okujja ku mukolo guno ogw'essanyu oluvannyuma lw'emyaka 20 takbir allahu akbar mungu ye bujulizi ng'emyaka 20 tuli mu nnaku ya musajja mubajje ayatwala ebintu byaffe ne tubeera olugandi mungu atumulekere mungu Naye wensumye aya Qur'an badde nzija mmoro kalinga ati Mungu yayogera gamba ti lakadi sadaka Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. La tadkhulunna al masjid al haram insha Allahu aminin mukhallitin ru'usakum wa mukassirin la takhafuna fa alima ma lam ta'lam fajala min dun zalika fathan karima. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma salli wa barik. Doctor ogena tuvunulira insha Allah. Omulala je omukuru wetware omukadde wafe aliye yonkuru shia nyo era Allah jalla jalaluhu yali ajikomekereza ayogera ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagati Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ما هو أشداء على الكفار رحمة بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود من أثر السجود جاءت مبياني في أبوة ونما كبني رو أكلا كأم بيجي لكم وكفنا ما الله أكبر الله الله أكبر ربك إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم آية يلم سورة شيخ سورة فتح أمولي آية شيخ جيوزي سورة فتح نعم شيخ تنينيا إبراهيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمانيا ندبوز الشيخ إبراهيم تنينيا أمكروه توالي ما تيندي سابا غابو أميامبي واهيز أمينيز فما سبري مفتي وا يوغاندا نعم شيخ سلمان كسولي ندير أنغو سارونغو إدام كولا نيشتونغو لكيشا صفاني مروة mukusabala obokutambuza abala mazee Makka ne Madina obufunzo obw'ekitalo n'ebirala bingi nnyo era mbakubiriza mwenna obutava ku mulamwa tulwanirire ekitiibwa ky'obusiraamu takbir allahu akbar takbir allahu akbar era tukakasa tuli mabega w'okulabanga ekitiibwa ky'obusiraamu ekibadde kigenze tukikomyawo ngabavubuka insha Allah taala والعفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بيقول الدكتور أما يرى كيف يجمع كموان إسمه شيخ يا بدر تنا سيمبولا باسوا سكو سيمبولا أمبوكا دوا سيلماني ديرانغو ديرانغو تري نايي نبى متجهزا تطلعا جبالعا جبالعا يا بعامي توما مكيندا وامفتو مبيا بتدري شيخ عبد الله سيمامو Shay Abdullah Semamo Tam Suza Allah his eminence Manabu Tamara Muyoge Yoge Allah Baby Face Allah Abu Mamadiya Shasin Mwari Mamula Distikadi Distikadi Ajawi Ashek Sebagara Allah Takbir Allah Ebikongo Webidia Sheikh Bali Nafe Okubera Mumisaja
yali badda sawa zino asiba twamusibudde dda okumusanga ku mukolo gwonna abantu tukirize tukugara no sinala bayo muddu anyumira kitambara nga shesiba ka abantu bali babira abanyumira kitambara mu Uganda seka sebagala ne mufti wa fariko ashe Abdallah semambo tabusuza takbir ndafuna sabucholo shesebagala yego mori Kadada kila kuwele nzori Haya mingi nizo kusime chitambala Sebo Muzukuru wa shekhani Ajatu ani Mutabani Wa shekhani Shekhaji Ibrahim Haya wele zo silam Okuva muze nsavu muze kaga Tulina ye Yalisu haba wa shemu sata shekhaji Nyo Wakati wanga baby TV wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yerinya Sheikh Sebagala Ismaili Nkanji. Mutani wa Sheikh Ibrahim Nkanji. Omusajja yaweereza obusiraamu ku bakadhi emyaka 37. We yawummula nga yagala okuwummula. Ne bampa obuvunaanyizibwa. Na buyingiramu nasanga omuliro gwaka. Banji ni bangana tobi ingi la mtu wandi kwa mtu oyo. Ataba mdi bangamba ugano jokubo kubie nkanje juba. Malaga kilizo uluwachi tao. Nenzi kiliza. Nemela mofisi. I'm the pioneer of Wakiso Muslim District. Allah akbar. La ilaha illallah. Allah akbar. Allah akbar. Walillahi ilhamdu. Najitandika o mbateli uo. Mubili kumi. Twalina amatwale gaali asatu Busiro ne Kyaddondo ne Ntebe ate nga Ntebe agwa mu Busiro ge matwale gokka agaaliwo naye nafuba okulaba nga ntereeza obusiraamu ne nkola structure nagenda okuvamu nga nyina amatwale 18 era kyabanguizo ganti kati ba obuweereza bwanguyidde abasiraamu olw'enteekateeka gye twakola ki gye twakola sigenda kuwanvuya nnyo Musajja musuubuzi naweereza obusiraamu emyaka 10 nga ndiduse kadhi ne mpumula kati mutabani wange adde akakulemberako emyaka 3 ekigezo obusiraamu akamala mu nyumba yaffe obwakadhi emyaka 50 tulina experience okusobola okutunuulira obusiraamu bwe bugenda era butambudde butya olw'eyo experience atono Allah gy'akoze eki ffe Allah yogyatutulira kuweereza busiraamu na kubulungamya era mbakakasa nti mukama waffe Omayiwo otuba tuwamba obanga tuyingide mu buyinza soka kunyweza bibuga Wakiso yonna tuli mu 5 Takbir Allahu akbar Takbir Allahu akbar Inasko adijende sema bibuga nene mukulembeza naliko naye nga yakamala okulayira ntogeramu ne squad ye Wakiso je tuina nwevu ate nene ngaka santu jja kusobola okubeeranga tutambula nsubula ndi musajja asubula masawo ku China era ndetaka buli musiraamu ye sibe smart watch kumpa simu ze kuli kiri sawa zonna zoyagala obange ne yange na wechyo mpo omulimu esawa nzina mmoja buli levo kwoli kizibu nnyo omukyala obutamusibira sawa oba omwana wo oba nawe okutesibwa sawa ekyokwejja omusajja akola sabbuuni ono w'emiti nina kampuni bili era abamasomero abamaka abamaduuka ndeta nkwira box ufunda sente no sasula leo business nayo jeri akatungalaba mu nsawa o mashallah alhamdulillah na bwo kito muzikirize nkomao na balabe yanjule naye ngamba kakasa tubere banywevu ze wetu sha onenda abasajja abavubuka banu nzize mu nyama ibira kungaya tugenda kugumira kwani newe ndabe abasajja abavubuka banu fenda tubwa dushenga tushyalize contacts za fe tutambule no mukuru tubere naye tuwere oba chichi paka kufa paka ngatubaza kunyeza chicha fungaye chino kola chi okubera te tugenda kudda mabega faba badde mu ndabu supreme council tumanye nina ku moja mutamanyi byatasobola kubabulya tuine bizibu binje bibadde mu ndeyo ngabika abya maziga na bwe chicho omusajja ono abadde wo wali byonna bwe kimwachi manyi tulibete ftefu okumuyamba okulaba nga tutereeza ebyo byonna ebibadde bitambula obubi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam takbir wa rahmatullahi wa barakatuh takbir oyo mutabani wa Sheikh Nkanji ate director wa fire mutabani wa Sheikh Kajabaga bebawereza obusiraamu ate nga kojjange ate nze nange ndi muzukulu wa Sheikh Kajabaga echanga batayi ogero kwebaza Sheikh Sebagala okubeera omusajja omukakamu nnyo ate omusajja omugumiikiriza nnyo walaba akavuyo nga kajja korona ekitiibwa yes lazima yeerekereza
na kuma integrity. Yes. Rechiti wache. Kwa mu, gamba, tila astasihilana saaban awudrika almuna. Aha, yari atengezachi. Amali illa lisabirin. Tumfuru ye doktor. Ya kama tingenda kora buli chisoboka. Eh. Eh, chisi wotufure changu. Eh, changu. Mia kama antiteja asobora chikorecho. Eh. Illa lisabirin. Illa lisabirin. Kujia kwa abiru mgumi ikiriza. Kujia mgumi ikiriza wabasila mubano. Eh. Kusoro kuweranga mubati. Ha. Nono mutawani wa seka, mutawani wa seka, mutawani wa seka, mama gama kuwelezo msira, mutawani wa seka nubowa, wali, nama goma. Era utikati waneno kusinze wenda ba delegation yeno, nino kuturo kumpi, na mfanana, nagati mkamu wangi, chisiba gara mulaba yesu li dechitambara, nage soka njene change, nani batura wawiri. Nachino kachogere, Dr. Ibrahim, tuchogere mkama wafe, itino basheka banabe yanjula, baivu nyo, okuva ku university ezenja ulo. Era Sheikh wa director of fire schools avamu jami mpiti nivuzi ya somera ya somera Kuwait na somera Imarat Rasul Khayma na somera Madina muivu kadaba somera hadhar almaye kutubebano Sheikh Rubowa wajakwe yanjula ne Sheikh Sebagala muna Misiri bonaba Sheikh Chinyenyao bonaba hivu nyonyo baso lugaba seka habari yao tibasoma tibaina barua tuwasoma tuine barua msajja mukuru wageze da fetuleke twagala kuyingira office sawo yona tulangirira okubera nga tuyingira e Kampala mukati batanaleta seka esem wali waka gambo kyo ngambi oyinzo kera bila omusajja ole yali Dubai wakayikanyumiza abantu wa Allah aga omuwarabu Dubai na ndaga ndono yasoko kumbulira mawulire bo kimanyo omusajja asoro kubera nga atunze muziki to mumanyi ngate omwaka abajitunda nimugamba yani na agama mubaje akina muulide kwa msaje wabagira kutunda kaba tuino kutasa kaba ngude buchali swalla ala nabi sallallahu wasallimu alayhi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Kavuma Khalid Abubakar Muhammad Rubowa hauja msaje musomesa imamu kuvenda magoma iranga tubagamba anti amazima tunywere bine bintu fabaza ntuzo kubanga namba ya fento no nyo tusobola kubiranga fena tugwayo na yenga abantu bayino obulumi abantu tuino obulumi nti mukama waffe byakola tebikya muswaza yenga ye biswaza fe nabadde sande tachari mukama waffe abadde mukama waffe tachya swaranga ye ne nabadde nagarama wali au mukaraji na denzira chiyungo wa taxi na mpita antwale nga mvudde morede mu taxi na ngamba mutunze obusambu mazewo mutu nempuyanga chitibwa change cho nacho na mujuba yange chiise naye nga rwa muntu yaye yagaliza nga ye ataswa zefe so tubakubiriza buli omujali stule doboz wona wodi distule sawa yonna office yokati eri mutano za fe omusajja yenga ye abana amulabe mukono nga agenda babirenga bamulinda insha Allah taala kama fe amira ina chayogira sebo seka bukhari seka bukhari bana itubaniriza era tusaba mwenna mutwegateko wonobori yeyo nga tusola twegatako fe twasimbudeda tujja oja tusanga te madda nga tuli ku bilala nnyo tusaba ensi zonna ez'obusiraamu zetwegaddeko bannabyabufuzi bonna ze munda banyamba dereti tubasaba mutwegatteko omusajja yagenze dda tusobola okubeera nga tuyingiza ofuti waffe katebe tuli ku pulaani zonna omuyingiza ku kitebe era saawa yonna tujja bayingiza ekitebe insha Allah sawa yonna tumugenda mutuuza mu ofiisi ye ensi yonna emulindiridde okubeera ng'atuula mu ntebe yalayidde dda tugamba nti tumulinze kulayira yalayidde dda ye mufuti omulonde ate nga abamulonze bali akakiiko ate tiyasabye kifo wabula bamugambye jangu otereeze tumwebaza olw'obuvumu obwo Seeka Abdallah Ssemambo bwe yayoleseza
tumwebaza era tulabajja tukulembera bulungi nam kakati sebo tuyaziza nyeshezu badu sebo mzaji olutambuza kongera kubategeza bakama baffe onti omukolo tegunatali sebo kongera kubategeza abebitibwa nti omukolo tegunakola ki tegunatandika tukyalindirira bakadde baffe okwongera otwegattako nyongera tegeeza muganda wange ono ate abaddewo eggulo nti ttiimu eyabadde wano ssebo allah abasooke bakucyajingaawo eddoboozi twagalizeeyo bulungi ttiimu eyabadde wano eggulo sheekh ng'oyinza okugamba nti ensi yonna eweddeyo era bwe tunaaviira wano eno ojja kuba omaze gwe kennyini okubeera ng'ofuna assurance nti ensonga yonna uganda yonna yamaze dda okukola ki okukkiriza tetunnatuuka mu kadde ka speeches njagala tubeere very clear kituufu njagala tukozese akadde katono kituufu tukozese akadde katono wofuna omuzindaalo yogera erinnya lyo ne gy'ovudde otuule tuwe n'omulala omukisa okusobola okubeera nga ffenna tusobola okumanyagana tuli ku introduction so tugende mu maaso inshallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar erinnya Imam Haji Sulaiman Sulaiman jagenda kuri wetwale ly'ensangi insha Allah nkola n'ekitongole kya Jamarati Jamarati Hijja and Umra ndi wansi wa mukama waffe Alhaji Katamba era nga nze mukulu w'ettwale ly'ensangi insha Allah tusuubira niseeka ssemmambo ajja kutambuza bulungi ekintu insha Allah asomese eggwanga lyonna erinnya Haji Sulaiman Sulaiman jagenda Ahmad Musai namagoma nkola ng'omukulu w'ettwale ly'ensangi mukadde waffe mukadde waffe weyanjule speech ezijja kujja mu maaso gweweyanjula erinnya lyo nenjo wesinzidde okuweereza Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ndi Sheikh Abdullah Rubega Biboire Oshombe Kakoma Gaisha Kuchibise Kawabaganga Mukampala. Ngatendi County Seko Kubaruku Mwenaka Gamukaga. Norwecho nine sanyu dede nyonga mbani zango mkuru kanatuka wenywere isolo kweli. Alhamdulillah. Tuyanza nyo sebu. Tuyanza nyo. Mkadi wa fejangu we yanjude. Erinya. Erinya. Nejo sinzide. Osinzide wa. Tuyanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi. Sheikh Muslim Chinyenya. Okuva ebugerere. Eranga ndi omukubaweleza. Mufisi ya hizemene. Hizemenes. Yali. This is very mufti Sheikh Selimani Kasule Mbidanga Amen so to yanza nyo Sheikh wa yanjude bulungi kamwa mulala okuvit ayanjude muri Swahili kubanga tulina nabavudde mitaru wa mayanja Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh jina langu Badru bin Ibrahim Said Mtalema kutoka Tanzania. Mwenyezi Mungu ailinde Uganda na ailinde Tanzania. Allah ailinde Tanzania. Sheikh Jagenda natoka kwenye masjid na magoma. Sheikh erinnya lyo your name Badru and where you born Ibrahim in the interest of time. Said. Uyu Badru Said anatoka Tanzania. Nabe Tanzania bazizo tukwatirako. Tugezeeko tugende ba Sheikh Muje. Tugezeeko katono ni Sheikh Zuba. Yes. Tugezeeko kugoberera endagiriro. Erinnya lyo osinzidde wa. Kikulu. Okusobozesa Baganda baffe bonna abali wano okubeera nga tubamanya. Tutambule wetu. Saja agavi avude Tanzania alwanire mali ya Uganda. Amina. Chita chakuzaje echo. Ama yaba silamu tuli ba Uganda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khirij min Saudi. Amanya Hudhaifa Adam Chibaya ngandi imam ya Masjid Takwa Kawempe. Ngira nkwasaganya bya travel tours and travel.
E company bajita Hilal Tours and Travel nga nkola ni mkadde wa fe Sheikh Ibrahim Sewunya. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Oyo no muivo kuva mu university ya Madina tulimunawara. Olugendo lwa disebo ngenda ku mwezi meka. Abiri munana tugenda wa Sheikh Ibrahim. Tugenda kapchura kuyamba bantu bali mweta. Barakallahu fikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إبراهيم سالم شعبان مكويه. أمانة ندبوز إبراهيم سالم شعبان مكويه. وكفام فاميلي يوم جنزي الحاج موسى شروانا professionally I'm a teacher and since we're in Dubai. السلام عليكم. وعليكم السلام. بنا دبي بوزي. آه. تجينا ماز. تجينا ماز سيكام كم وف. الله. أبو كاكا وياكو. Gaga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinya Muhammad Kasozi Kamoga sinzira ku Masjid Aliyu Murufula. Te kandi nditukiriza. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gangenze Hajiru Mala Sulaiman Sibugwao. Ndi musirikali wa Sheikh Silman Kasule ndi nangwa Salongo atenga mufti omupya Sheikh Semambo ya simi na ngama anti era sigalanga okola nange ngo musirikali wo okulusegere nsaba na Uganda mwenda munywere agali ya wamwe ga rumenyama tulwanyiso omubyono mubajje mugobere dalum nze Hajiru Mala Sulaiman Sebogwao ndi musirikali wa Sheikh Silman Kasule ndirangwa former supreme mufti. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Speech is jam maso Sheikh Hamza Bukhari tutambula bulungi sebo tutambula bulungi barakallahu fik omayi omusajja oyo sebo amiri wa fe yekalabaraba ya amiri tutambude bulungi mulabanga akuba akama kitegeza abawe kitako kutereza wabatana tekitegeza bitambula bulungi era kama wafat kulembede bulungi ya Hamza Bukhari tuli na ye ya amiri wa fe yesema kama wafe sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Jagwe Flight Juma senior driver sinzira ku Masjid Ali Dina. Tusaba Allah Ewa mufti ne ku Ali Dina tugenda kujja tujja bala mu muziki tujo 9 insha Allah. Buli muziki titu tujja kutukawo era yagala omugole wa fe okusalirawo ngori imam tujja kujja otu appointment inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمانيا الدوزي بشير هارون ولكيرا ينسين زيد نماغوما كازينغا إيران كولانغا أيام بكو إمامو كمسجد إن شاء الله نائب إمام إيسف كدو في سامبيا سامبيا كوكو أكدي أدني تيريه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Irini ya Sheikh Idris Aruswata na ni musomesa wa Qur'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Amiri inacha agamba. Amiri. Amiri agamba budde wa swala. Amiri katubale kwe anjula wanatuwa kusalilum. Hey. Kati aba kamera tukole tutya aba okay insha Allah katukida kugira maso no yokuyanjulanga obateka ko tent. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Abdul Rahim tumsime Sulaiman nange mvude na magoma bi idhnillah ngandi musaze. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinya lyange Hassan Katende na nikasala okuva e Makindye atenga nze akulira bakansala abasiraamu e Kampala. Bakansala abasiraamu bonna bayite tulwanire. Oli wa kibiina kisebo. Ali wa NUP.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shaitan Musuza. Amanya netibo za Ismaila Tamusuza. Ndi musomesa kwa Morogoro Muslim Vocational Senior Secondary School. Nenga mukirize tubanirize noko agobumu. Bwenda kutusa twina ayi tusoma. Sheikh Zubadu na Sheikh Sebonya. Badinga nyo ayi ni wasta'inu bisabri. والصلاة قال ابو غمي كذا شي شكرو نيو اياكم الله ايه انا مجمو يانجولي مجمو يانجو باشيك باويرا ايه ويانجولي وانو اتتوي فونزي فونزي كو وانو تباكويسا متنت اوكي كاتونو نيو تو يونجيري كو اتشي مانغا كاتيني كاستاتو كو ناسيمو ناوايا Azato kuna kamera na waya. Tuyongi na yu katini, katini. Ebyuma ebyo na dala mubifunze funzeko. Ebyuma mubifunze funzeko. Tumino wabili kawo. Tuchagina maso no mukoro gwa finet pozinze mukatini esebo tuyongere ko matono maginda kubira ku nsoma jwa kolira bakadde baffe bayongere yo katini tugere maso no ko yanjiro pozinge mukatini Shamza Bukhari bwantu wala sebo nizamu eneo ndufu wano wamala السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إرينيا مجاهد الدين بخاري تجوزي عندي مغاندا وشيخ حمزة بخاري السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ويوم مغاندا ومتو وفو ومكرو وفو مجاهد الدين مجاهد ها خليفة خليفة كوفي كالمايدو خليفة وي عجوانا تاتواتو أسو كاتويتا كسويدا يانيريزو مكرو يجزي جزي ممكرو تناكتو كوال نيوغي ناكوبي لانغوتو ومكسام بغيجي جوغي نماني لزام الله أكبر ولله الحمد ويم تويم نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته من ينزل الشيخ خليفة محمد عبد الله مسيسي نعم دي إمام كمزيكتي عبد الله لطيف كنيني إننا كلا بي كتند زون نوري تيز إذن يسينغو كماني بوا إذن يسيكا خليفة كورا مايدو إنجي إتيري بيسا كتند نوكوانا umbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wechi banongwe ba chagera eh tena mukko mtume dakika ngabiri eh wa qad istamal ismu sharifun ala arba'at naruf al hijaiya sallallahu alayhi likul harfin minha maziyatun wa maqam allahumma salli wa sallim alayhi فالميم الاولى ما من نبي ولا رسول الا خلق من نور اطلاعته البهيه هو اصل وكل منه فزه بلا شك ولا إيهام اللهم صل وسلم عليه وحاوي اسمه محمد حما لمن آمن به وتبع ملته الحنيفية
وحاشا من صدق برسالته وتمسك لسنته وضام اللهم صل وسلم عليه. والنبي الاخرى مفتاح الرحمه يوم لا رضي على عالم الاسرار الخفيه والدال دعوة شفاعته لأمته قد هب له في العلم العليم العلام اللهم صل وسلم. فيا أيتها النفس المطمئنة اقتربي واكثري من صلاة والسلام على الحبيب اليثربي ورددي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم عليه. طلع البدر ما لينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدى لله دا طلع البدر ما علينا الوداع وجب شكرنا على إله ما جاء لله الله وجب الكسر منا بعد طول الانصداع وجمعت شمل فينا بعد تفريق اجتماع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا لله الله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت بالإسلام دينا بعد تفريق اجتماع طلع البدر علينا يا الوداع وجب شكرنا لا إله بعد لله إذا صلوا على النبي أبتبلا كوي أنجو مجمو يانجو مدتشيك أنتونو نيونغ مكاد وانجي أكولي مبدي كمزيندا لغونو يشيخ إبراهيم سيبونيا إلاتشا يامبي شوكولا أتي الحمد لله وتجينا مماسو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إرينيا سيبيرون بي آلي نعمفود ديكا ويمبي كتانو كمزيكتي إرا أغوامو فتيونو ينيني شيخ سمامبو هاويبو كجا وينيني كويمبي كتانو نعم نا إرا إچنجا ولي چيريو شيخ إبراهيم تومسا جونو غيرتوا غوبية يالي أسيبي انتالي كويمبي كتانو ولوينجيري يوكو بانتي ونا يالي تياغالا وكو بيدانتي وتامبلي لغو سلام ngayagala okuba nti yezzaawo saba Allah amututwalire mu mbeera zonna insha Allahu ta'ala. Ate era nkulembera emizikiti esatu sebo wansi mu Kiganda wali naam insha Allah. Wabarakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Bana tubajukiza nti ojja ne weyanjula erinnya lyo limu naye abo be bamuko basuhaba ba mufti sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu figari sauri Allah nagabaja as-siddiq fil khari was-siddiq lam yarima maulana صلى الله عليه مولانا صلى الله عليه صلى الله أتنا الله نابوكيراكو إلى الله نستيك ناقاما إذ هما في الغاري إذ قال لصاحبهما لا تخفوا إن الله معنا صلى الله عليه وسلم صحابة رضي الله عنه كاكا دو يسوابواني
wa mufti ani mufti ani mufti pia his eminence Abdullah Semamo Tamsuza baby face umlala je yanjule insha Allah director of fire agambi director of fire agambi uno malageda kwate ko mongalo asheyizo songo era kulonze okuba kwa babo abogerera fire buryo tambulira akusimye uruwota mula wano nga go fire ha oleta abana twagala bategeza fire schools twaguddewo kwaniza bamulekwa mujje mu applying bamulekwa ngo toyina mu asirisi ononye namba yange esimu nojja ku fire wali emperero mu office abana ntuba we before primary ne secondary ibira tujja bibabulira kusomera insha Allah eh adako ko yanjula yani Sheikh Akram Darwish mujje mu yanjule tugere maso wali Mujye mu yanjule watugenda mu maso atanaba kwata kazindalo kwe yanjula Sheikh ayakatuka jangu tubera mtitizi kwe yanjule erinnya lyo biiznillah ne josinzide Mujye ba Sheikh mu yanjule ba imam Mujye mu yanjule tuli mu mateka era program tuzitamu za mateka amateka musaide yeddini amateka musaide ya koti yatukiriza okutambuza mufti waffe mu nsi yonna mu Uganda yonna nga otumulangirira ebintu bino tubirimu wadde wadde panya bidi straight ya mateka naam fena tubeddeyo wabula mwa wadwa abachafu na uzu wadwa abachafu na uzu inshallah tabarak wa taala sawa siri mekata asawa ziri msavu wenjogerera ne dakika ezgwamu bande ndoza twali nje wesfara tusula kusala nga tent eri wetu mukama wange tulinde kwe maloku yimuka tent we maloku yimuka ngisola bajazina nga bakikima inshallah sebo tuyanziza jusebo kono kutambuziza bulungi alhamdulillah ngero kwe bazabuli mtu yenna esem yerekereza onaku lwalero era lwa kubeko lwalero lwalero lwa kubi akasanja abantu bano bayina office zezenda uyo ero balabi basanja bayivu bashaka bayivu Ibrahim musanja musubuzi agende Dubai agende Turkey era yakave Dubai inaku ngabiri emabega agende China esebo musanja musubuzi akula makanzu Na ye oyawulide songero na agama nti akakole kusoboka okubeera ku nsonga ya mukaraazi gwa mukamwaffe His Eminence Mufti of Uganda the one and only Sheikh Abdullah Semambo Tamsuza Abebo tambala mujja kwa mutukoze mubi obutajja mu struggle eno Kongera kuteka sabantu bana abali bona Nekwango kutwalize Sheikh Abdullah Semambo Tugenda kutambula ne mukama waffe Sheikh Abdullah Semambo mu Uganda yonna Uganda yonna Era twagala tumanye nti struggle yatandikira wano biiznillah Ate nga tusaba Allah jalla jalaluhu ayongere otutumire zano tutera mu baraka Allahumma amin Bade tutandise tusimbudde Tusimbudde Tudde mabiga Sheikh akwata kano Bigambo bibirekiri ya bulu. Nyongero bategeza basebo ne banyabo. Unti tusimbudde buli muntu yenna teri kudda mabega. Chetwayagalize embazi kibuyaga akoze eki? Asudde. Akadde kali kafanagana ko wekati. Obudde bwafanagana ko we bukisawa weti. Nga wali wenteeka teeka ezatandikira ddala ogoba omubbi. Zatandikira ku Mahad Bilal al-Islamiya. Abagezaako okuyimirira wakati wenteeka teeka ezo. Wallahi ensi yabakyawa. Kaino rensonge obasebo ne banyabo nyonga babategeza nti omuntu yenna ngagezaako okulwana enteekateeka eno eriwo abalwana kuyimirirawo kwa mizikiti Era tubategeeza nti ab'omu ku babbi abatagala kulaba eddiini ya Allah jalla jalaluhu ng'etambula Allah agamba nti innal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada surati aljin Allah jalla jalaluhu yatugamba nti emizikiti gyonna nyumba za Allah tabaraka wa taala aya gye tusomye ennyukuta eyo gy'osookeddeko eyitibwa harfu tawkidu wa nasibu eyongera kakasa nsonga
emizikiti gyonna gya Allah tabaraka wa taala tokoleramu ekirala ekitali kusinza Allah. Nemubajje mubajje tekimukaluubiriza kuleeta ba broker ba businessmen nakwate ejjuba ye n'agikuba ekikalu ssebo yamala omuwa omukandaala n'aguteeka mu nsawo n'atambula mpola mpola mawulaana ng'amaga amaga mpaka ssebo mu maka ge mbaali. Sawa Allah jalla jalaluhu ayongera omuntu asa omusajja oyo ategeere obukulu bw'okutegeera Allah ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye tubategeeza okire bakadde baffe bonna okuva embaale wallahi baasulawo dda ttawulo baagamba nti omusajja ono kyakoze obusiraamu kimala. Ate abantu abafaanagana ng'abo oyinza omumubuuza byakuŋŋaanyizza nga nabyo tobiraba. Gamba okuŋŋaanyiza bimeka? Wallahi tuli mu dunia naye yagamba Sheikh Tabarak we yali ayogera ku mbeera abaddu gye bali mu ntaana abaakuŋŋaanya bye baakuŋŋaanya ne batagenda nabyo. Yagamba nti taraahum fi baraqiha furad سموت هل تناديهم بصوت يا ليت ما شيء تبارك يا جماعة تراهم في براقيها فراد تبارا بعوالي من بومبو غمزاكا بوري غبوري أمالي مو بومو تشان بنا مني جنا سموت غبا سيري كيري داي الله is more access banji ba mumanya yali musajja nga ayogera ebigambo jajja ichuli ne wallahi tosola gende ba muzika nomukobola nagamba ngamba wenti agamba hal tunadihim bi saut baso woloku osoro bako wala ne dobozi lyo ne bakuddamu Sheikh Aitwa Sheikh Amin Muhammad al-Kardil Irbali Amin Muhammad Ahmad al-Kardil Irbali al-Irbali yagaba Sheikh Ahmad Muhammad al-Amin al-Kardil Irbali yali ayogera yagaba nga ayogera ku byoja abakadde baffe Allah jalla jalaluhu baba mazo twala ne baleke dunia yagamba ati إن أرواح المؤمنين إن أرواح المؤمنين تأتي في كل ليلة إلى سماء الدنيا وتقف بهذاء بيوتها وينادي كل واحد منها بصوت حزين ألف مرة يا جماعة يميو جابك كريزا جدّا كوبا يومبا جابو لروناكو نجي جيتورولا نجي كورولا بوري موتواري ما يومبا غويميرون دروكومي ندوبو زيرين ناكو الله اكبر ngajiga amanti ya ahli wange gwe mchala wange ya waladi wange gwe mwana wange ya akaribi abange mwabinganda ya mansakanu buyutana abange mwabe basema yumba gafi walabisu thiyabana ni mwambala nengo yeza fi waqtasamu amwalana ni mugabana ni mali ya fi hal minkum man yadhkurna mumu wali wa yinzo kutujukira watafakarna fi ghurbatina hadha nafu mintiriza mchububalo chetuni mwesa weno mubaja ina babitwana ne Allah jalla jalaluhu wali batuso mtu ala agenda genda yika wallahi lazim babitwana bana abawuzibu obu jama wallahi chiri kwa agenda genda na yika agamba nti hal minkum man yadhkurna mumu wali wa yinzo tujukira watafakarna fi ghurbatina nafu mintirize chubalo cheturimu aga nahnu fi sijinin tawil turi mukomere pamvu wa husnun shadid diriko norugo lota sola kubuka farhamuna yarhamukumullah Allah farhamuna yarhamukumullah mutsasire نمو الله جب ساسرة ولا تبخلوا علينا قبل أن تصيروا مثلنا تمتقدوا لنا نغا تمن نجج تري أغام عباد الله بابا غانت عباب دواء الله إن الفضل الذي في أيديكم شيخ أمبوزا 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 سيكا إن الفضل الذي في أيديكم إبي إبي إنجلي بني ميكونو جموي bamubajjolo bali muntana bawoola bawoloma wakufa agati inna alfadhla alladhi fi aidikum ebyengera byemwayina ebiri mikono jamwe byemuyina ebiri mikono jamwe kana fi aidina wallahi byali mikono jaffe nenga twabibabubi
tobe muziki ya Allah, tobe mali ya Allah, tobe mali obusiramu. Netajitola na mukubera nga tuyamba obusiramu. Ne abagamba wagamantu wa hisabu huwa wabalu huwa alaina. Okubalibwa ku mali eyo n'akabi akagiri mu kali gye tuli wal manfaatu li khairina naye ate okubeera nga okuganyibwa wallahi tekukyali gye tuli kuli erimmwe abali ku dduniya kati mubadde byonna byakuŋŋaanya agenda bikuŋŋaanya n'akaseera kagenda kutuuka Allah mutwale abire nga awoloma Saba Allah jalla jalaluhu atunyweze. Basebone banyabo nyongero kubategeeza. Sheikh, tosupe pa ndeshe. Sebo.